yamba polisi na ye kuyambi. Nze nsazewo kuyamba ku Uganda polisi empeera yange eri muggulu yo ne bweta nnyambi. Olunaku olweggulo polisi ya Uganda yavuddeyo n'ekirabo kya bukadde bw'ensimbi 20 eza Uganda. Ku muntu yenna n'agiwa amawulire aganagiyamba okugituusa ku mutemu eyakola obulumbaganyi ku Pastaloziyas Bujingo. Obwatuka okutwalira mu driver we, omukuumi we era omukadde w'ekkanisa. Naye ndowooza tutandike bwe tuti. Nga tuwunzika omwaka omukadde waliwo abaagalana abaafuna obutakkaanya nga balina n'omwana. Omuvubuka baamuyitanga Anodi Baba mutabani wa Brian Baba. Yafuna obutakkaanya ne mukyala we gw'alinamu omwana era okukakkana nga mukyala we akutta akasaaka mutunza amusse. N'omukyala ne yetta ne baleka omwana ku nsi. Kiki enjagala okutegeeza mu kyo nti olaba abaagalana abalina n'omwana basobola okufuna obutakkaanya obubatuusa n'okwesaanyaawo. Twali soose ne tutunuulira enkolagana ya Pastaloziyas Bujingo n'omukuumi we era driver we era omukadde w'ekkanisa ennaku ezisembyeyo ebadde etya? Polisi nga temunnayonoona bukadde 20, musooke muwulirize vidiyo eno oba osanga bwe munaagimalirako nga mukwata obukadde bwange 20 nga mubunsindikira ku ssimu eyo gye ntaddewo kubanga munoonya bujulizi bubamala. Bwe baba abaagalana abalina n'omwana basobola okufuna obutakkaanya obubatuusa okweyisaamu ebisa ebibatwala emagombe. Mwali soose kutunuulira enkolagana ya Pastaloziyas Bujingo ne driver omukuumi we era omukadde w'ekkanisa ennaku ezisembyeyo oba omwezi ogusembyeyo ng'akyali mulamu ebadde etya? Singa nkeera ku makya ne nkugamba nti mukyala wange afiiridde mu nnyumba naye nga naawe okiraba enfa ya mukyala wange erimu amatankane olina kusooka kubuuza ku banneiba bano babadde enkolagana yaabwe ennaku zino eri etya? Omukwano gwabwe tegubaddeemu kigoye weezinga ennaku zino? Beni banneiba basooka kugamba anti ennaku zino babadde nga bayombayomba, anti ennaku zino babadde nga balwanalwana, anti ennaku zino kibadde bwekine bwekiti. Enwiiki eyise omusajja yalumiriza mukazi we obwenzi ate nga n'omukazi alumiriza bbaawe obwenzi. Kakati okusinziira ku maloboozi g'owulidde okuva mu banneiba ku nkolagana yange n'omugenzi mukyala wange, eyo yekuwa entandikwa okusalawo okugamba nti omukyala yafudde mu ngeri ya ttemu ate abadde alina obutakkaanya n'omwami we. Omwami we y'alina okubeera first suspect. Singa oba okola okunoonyereza ku butemu olina kusooka kwebuuza ono yasembyeyo kubeera n'abaani. Imagine senga yeekolera itongo akeera n'afa nga ddala poliisi ekola okunoonyereza esobola n'okutandikira ku ssimu eyasembyeyo mukubirwa. Essimu eyasembyeyo mukubirwa ne bweba yabadde muyita banywemu. Essimu eyasembyeyo mukubirwa ne bweba yabadde mubuuzaako olina okukwatibwa gwe yasembye okukuba ku ssimu eyo. Bwe kibanga omuntu asembye okukuba ku ssimu y'omugenzi ne bweba yabadde muyita banywemu ne bweba yabadde mubuuzaako nti obulamu ate olwo omuntu eyabadde n'omugenzi mu kaseera k'okufa ate ye n'atafa ekitabangawo. Oyo gw'olina okusooka okunoonyerezaako enkolagana ye n'omugenzi ennaku eziyise ebadde etya? Era osooke weebuuze singa Pastor Bujingo ye yafudde driver n'alama driver ye ssenga akyali bweru, ani yalibadde first suspect mu nfa ya Bujingo sealibadde driver? Then lwaki Pastaloziyas Bujingo si ye first suspect mu nfa ya driver? Muleke kwonoonanga ssente ya muyi wa musolo. Muwulirize ebigambo bye tubagamba. Bwe kibanga ddala ddala temuli mu mancholo, bwe kibanga ddala ddala temuli mu kutuzannya jyango nkwekuli, omuntu gwe muyina okutandikirako kukola okunoonyereza kwammwe Pastor Bujingo era nga musinziira ku kiri kye ntandise nga mbagamba enkolagana yaabwe ye ebadde etya? Tewali yasonza ku munne ennaku eziyise? Tewali yasonga munne lugalo ennaku eziyise? Tewaliwo yeewerera ku munne? Era n'amasimu ga Bujingo gennyini gennyini galina okutandika okulumikibwa. Yes, Bujingo mu wiiki eyo yakubira abaani era baayogera ku ki? Era mulumike n'essimu za driver ze yareceivingako yakubira baani oba baani abaamukubira era baayogera ku ki? Kankubulya Uganda Police, guno gwe musango ogukyasinze okubeera omwangu gw'osobola okunoonyerezaako nkiddamu.
Uganda Police, guno gwe musango gukyasinze okubeera omwangu, gw'osobola okunoonyerezaako ne gukutuusa ku kinyusi. Bw'eba Uganda Police tesobola kukola kunoonyereza ku kino ekiri mu girasi ne kigituusa ku kituufu, then tetulina police. Era bw'eba egamba nti erina kukuuma bantu na bintu byabwe, kati mpakana. Kubanga tojja kusobola kunoonyereza kyabaddewo budde bwa kiro nga kino kikulemeredde ekiri mu glass ekyerambye bwe kiti, kw'osobola okutandikira okunoonyereza. Njagala nkubuulire nti ewali omukka tewabulawo muliro, ate abangi we basonza olugalo bwe kitera okwabikira. Mwalitandikidde ku pastaroozi ya Bujingo okukola okunoonyereza, kale katugambe siye mutemu nga nammwe mukirowooza. Naye bw'aba pastaroozi ya Bujingo siye mutemu, ate gwe muyina otandikirako okufuna amawulire amatuufu okutuuka ku mutemu. First of all, most pastaroozi ya Bujingo yakola statement n'agamba nti nagwa wansi olwagira ne nvaayo abatemu ne mbalaba ne mbagobagobako mbatomere waakiri nabo mbatte. Kakati abo be yagoba be baliwa, ayinza okuba teyabeetegereza. Naye mu Uganda Police waliwo abantu abasobola okukuba sketi z'aba suspect, nga kano ke mwakuba Mumpe ya Felix Kaweso bamwakakomyawaako. Kakati Pastor Bujingo annyonnyole ekika ky'abantu be yalaba okusinziira ku maaso ge ye ge baamulaga, nga waliwo ali mu kusiiga mpola mpola. Then ekifaananyi kijja kuvaayo waakiri nga kyefaanaanyiriza n'omutemu omutuufu. Kuba ye kennyini akugambye nti bwe nasituka wansi w'emmotoka nagezaako okubagoba kubanga abatemu nabalaba, waakiri nabo mbatte tugende nabo, Mukama yampa obuvumu. Kati oyo Mukama yamuwa obuvumu okusituka mu mmotoka, era nkakasa yamusobozesa okulaba bulungi abatemu n'abeetegereza. Kubanga jjukira Bujingo ebintu bye byonna alinyumya nga byali faster. Nenesumulula omusipi, nengwa wansi, nenvaayo, nembatunulya, kitegeeza engeri ye gy'akola ebintu mu ngeri eri faster. Yasobolera ddala bulungi okulaba abatemu. Kakati onoonya gw'owa miliyoni abiri akutuuse ku batemu, kyokka ng'ate gw'oyagala okuvulanira afuna obwenkanya omuntu eyawonyewo kaawonawo waffe ye yalaba abatemu. Then bw'oba okwatira miliyoni abiri ozimuwe akulaga abatemu. Bw'aba teyabeetegereza bulungi, Uganda Police erimu abakugu abasiiga ebifaananyi okusinziira ku muntu ky'annyonnyola, nga bwe mwakikola ku Kaweesi atandika okunnyonnyola nga waliwo asiiga ebifaananyi, ono asiige ojja kwesa ng'ekitemu ekifaananyi ky'abatemu abatuufu kivudde, temutumalira budde. Guno gwe musango omwangu ogw'okunoonyerezaako, kubanga gw'oyagala ofunira obwenkanya ate yakuwadde entandikwa. Amanyi w'otandikira kati either nga gwe wennyini oyagala kutaasa Pastor Bujingo obanga ye yatta omugenzi, obanga oyagala kulyazaamaanya Pastor Bujingo aleme funa buki bwenkanya, kubanga ye yakusimira omusingi. Waliwo kye tuyita twakiyitanga lutya mu lubimbi, twakiyitanga tutya, ekigambo ekyo kinvudde mu mutwe wano we bakomekera. Kale kankozesa omukeeka, ensandaggo. Yakuwadde ensandaggo kw'osobola otandikira okulukira omukeeka, ate ssaawa eno olaga nti toyina ntandikwa wabula oyagala kubuuza bantu bataaliwo abamanyi amayitire kubutemu. Gwe ky'otegeeza nti abantu bonna abaali awo abatemu baabategeezaako nti tugenda kujja, oba eriyo omutemu ajja n'akugamba nti enno wano tugenda kuttawo omuntu ekiro kya leero. Kakati theni bantu ba bulijjo ki b'oyagala okubuuza, nga ye yennyini gw'oyagala okufunira obwenkanya akugambye nti nina w'otandikira. Nkugambye either ng'oyagala ttaasa Bujingo oba ng'oyagala futyanka Bujingo aleme kufuna bwenkanya, naye nga ku Bujingo kwennyini kw'oyina okutandikira okukola okunoonyereza okusooka. Nkiddamu, ku Bujingo kwennyini Uganda Police nga ddala kituufu oyagala kuwa Bujingo obwenkanya, ng'oyagala kuwa mugenzi w'enkanya, ng'oyagala kulwanyisa butemu mu ggwanga, Bujingo yennyini yali badde ali munda. Si nsonga oyinza okuba omutiisa amaaso nga toyagala mumutwala mu kaduuku, mumukuumirawo ku polisi side, mumuwe akalumuke, mutandike omubuuza ebibuuzo ku bibuuzo, mumuteeke mu interrogation room, mujja kulaba nga byayogera tebikwatagana. Olaba ffe bayeekolera abatasomangako bwa detective, tumuleetedde okwogera ebitakwatagana, tumuleetedde okwogera nga buli statement gye yasoose ajijabululamu eddako.
Jayo kende mweddako, ajijabula mweriddako. Kakati oyo musajja emumukwata obulungi, mulina omutemu. Bujingo emumukwata obulungi, mulina omutemu. Frank Gashumba avuddeyo n'akola statement leero. Mbu, pasta bwe yavuga n'agenda Mbalage, essaati yali ejjudde omusaayi. Naye bambi, omusawo w'ekisa n'agimuggyamu n'amuwa essaati endala. Era baamukuba ekifaananyi nga teyeteeseteese teyakigenera ne bamukuba ekifaananyi ekibuuzo ekisooka. Essaati y'omusaayi bamala gagisuula ekyo ekizibiti. Kubanga eno kesi eba sensitive musawo kyoyo atali mukugu eyasuula essaati y'omusaayi. Ng'ate g'amasasi si kabenje wabula nga masasi ekirala. Ye Bujingo baali bamutegekeddewo fitting eyamutuuka bw'etyo mu ddwaliro. Omusawo obudde obwo yalinawo essaati. Jama nyinti etuka Bujingo kubanga Bujingo agenda kujanga bamukubya amasasi. Echo kusatwe chifana. Nja ule chifana nche bakubye nga tewe tese tese. Ne chifana nche we tekede tekede. Bobo tunuulira pastalozi ya si Bujingo mchifana nyecho. Ya che tekela tekela. Obaba bachibe bachi mkuba tamanyi. Echirala. Bujingo kwe manyo sobolo kumukube chifana nyumusonga ngeye is sensitive. Nota kwatiwa. Kakati Uganda Police mutandikire kuyakuba Bujingo ekifaananyi nga tategedde kali. Era ne Bujingo asuwingo ne yamukuba ekifaananyi nga tategedde kubanga mu bimu ku bimwocha mulimu ekifaananyi ekyo. Mubuzebuze bajega bannammwe. Maate nabagamba muli bajega nnyo okubuzaabuza abantu ba generation yange. Muli baje nnyo okuzannyira mu bantu ba generation yange. Anti, Pasta Bujingo, banange, esati, oli ya mwe bamu tuwale Mbalage, ngesati, ejudo musa iyo na, nebambi nansi, ya mkolako, ya liwa chisanyo, na ajimujamu, na muamba zindara. Eriwa, esati ye, liwa ba detective on duty. Esati ye, liwa, elado kitoya tu nyonyole. Ya manya konti Bujingo bagia muku wa Amasasi kuoruo. Na gena mkatale na agula wesati ya mfitinga. Na vena na yowe ya jira. Na muambule yomu sayi na muamba zeno. Echirala. Echifana nyi. Mbubabachi bebachi muku wata gendelede. Chiriche ya gara noku mwenye zamu. Chiriche ya gara noku mwenye zamu. Musoboro kulimba. Na yesi bantunga fe. Eno generation indaramu. Gashumba olunako leggulo ya postinze ekifaananyi ky'omuvubuka gwe bakuba emisumaali. Gwe bagamba wa people power bamukubye emisumaali bannange bano ebalijja mu buyinza ate bagenda kubeera babinnyo. Tubamanyi bantu mmwe tubamanyi muyinaina naye mututta mutumalawo. Osobola otya okumanya omutemu n'omuleka ayineyine bw'ali tutuusaako ffe obulabe. Omuntu omubi n'omumanya n'omuleka mu society nga toyina obuyinza obumujja mu society. Nga mugamba nti ye mmwe government. Nga mukimanyi nti ono ye yakubona emisumaali. Naye nga yakubona emisumaali. Akyayina ayina ngero kyeyita government. Tuba wadde olukusa. Mukwate yenna eyafumita omwana oyo emisumaali. Wagamba government yo eri steady. Era yesinga buli kimu kiri okay. Kakati. Inti notu kukoro okuno nyeleza. Okumanyo omutemu. Ngati togena mukwata. Singa tubera mchisawe nga nsamba mpira. Echirubiru wacha angechiba cha kuteba. Sisobola kukuru kutana mpira nga nguja mboksi yeri. Ngulete paka mosenta. Nguingize boksi yo. Nentuka kugolo. Mpira nenguleka. Katina fetubuza. Echigene wacha mwe mkuno nyeleza. Abafu mitomua noye misumari. Then chalichi. Kubonga ambi abatemu obamanyo baba mfumite misumari obamanyo. Then lwachi toba kuate chigende lwacho mkuno onyeleza. Chibeira chalichi. Franka Gashumba. Chigende lwacho mkuno onyeleza. Chibeira chalichi. Gashumba ofuno obuvumu obuleka wafumiso muntwe misumari. Nga wafuno obuvumu obujao jakana naduli. Eyali ayogera obwogezi. Ofuna obuvumu. Obulekawe yafumita mmemba wa mwemi sumari ne bamukomerera nga Yesu. Hata tilisi olekawe ya so mundu. Na yone yafula omuntu Yesu na mteka mburumi obonji. Kino umuleka. Nejja kano ya gamba antibani nange chino. Yeno umujao. Kwe gamba guwa kunyonyo gera luokaba.
Wabula lwe bakuba ate lwoseka. Oli mugwi wa ddalu ate gwe opinion yo mu nsi eno tekyetaagisa. Tokyayina se, tokyayina ky'oyina kubaako na kwogera. Wafuuke ekitagasa. Olaba wasobola okulingiza omwana w'ebbina n'oliraba nti liriko ttatu. Kakati gw'oba tolina ky'otugamba eyalaba ne kuweerere bw'omwana wo ow'obuwala ng'amaze okukula. Kubanga omwana wo ow'obuwala w'atuukira okwekuba ttatu, ttatu ku bbina aba akuze nga gwe taata n'okumuzira omuzira yadde okulaba kawaleka ak'omunda kattaagiri. Yadde okulaba kaleega ke naye gwe wasobola okusoolooba n'olaba omwana wo ng'ayina ttatu ku bbina. Kati gwe toyina moral authority yogera kubanga wakyaliwo ne possibility ezikufuula eyakozesanga omwana wo. Awo nvuddewo saagala biyingira mu nnyo bya kizadde. Senkubuge. Senkubuge yabadde ku Spaka TV olunaku lwegunaga omusumba ayina obulumi. Omusumba ayina obulumi. Obulumi omusumba Bujingo bwalimu tebunnyonnyolekeka. Era mweyongera omumusabira. Buliwa. Senkubuge naye wafuukira ddala kiddiikuula. Ate Senkubuge olunaku lwe wakkiriza okutuula ku seeti ne full figure lwe lunaku lwe wayiika amayinja. Nkiddamu. Olunaku lwe wakkiriza okutuula ku seeti ne full figure lwe lunaku lwe wayiika amayinja. Era kye kivumo ekyali kikuvumiddwako ekinene ennyo kutuuza na full figure. Omuntu bw'akutuuza ne full figure Senkubuge n'obukugu bwo n'obwa Senkubuge bwo nga yeggwa akulira Soroti Media, imagine nga Soroti Media eriko programs nyingi eriko abakozi bangi naye akulira Soroti Media ne bamuleetera full figure atasobola dde okuwandiika erinnya lye atamanyi bigambo ki birina kuyita ku mpewo biki ebitalina kuyita ku mpewo. Kyekivumu ekyali kikuvumiddwa era gwe opinion yo mu public nayo tekyetaagisa kubanga bw'obeera mata baagasuulamu empeke y'otunnyo ne gafa. Nsumba ayina obulumi. Bannange musumba buliwa. Buliwa. Mutima ku mubiri maaso obulumi buli ludda wa. Nga nze ttooki yange egezezzaako okubunoonya bubuze era bwo obulumi buvaawa. Ku muntu gwe yettira. Kati bagenda kunyiiga. Abamanopo. Bebamanyi abatemu. Andi temu balaba. Bakudaalira. Mu nfa z'abantu. Bakudaalira. Franka ssente za lwe yafa lwaki temwakwata Bujingo kuba naye yayogera. Naye yakudaala. Bayasini. Yasini Kauma lwe yafa omusajja oyo yavaayira n'ayogera. Lwaki temwamukwata. Then lwaki ffe ye bw'afuna obuzibu. Ffe temwagala twogere. Nga ye ali katuuti ka Mukama ayina obuvumu obwogera ng'aduulira abafudde. Nze ali ku ssimu yange nneme kuwa opinioni yange kwega mmwe muyina okuwa opinioni zizammwe mwekka. Mmwe muyina okuwa opinioni zizammwe mwekka. Waliwo ekijasoba kiri kulanga brigade ya kino kye nnavumye eggulu kirina ensinga eno kuwera efuuti. Kirina ttweri kiringa omugaati we gwewetera. Kirina obunnyo bwasongola buti. Obuso bulingango gwa timba. Oli ayogedde. Kagenda kugwani gwotiisa. Mbuli omu akole gwalina okukola. Nze ndi mujasi. Sisobola kujja wano ne mbuulira kigambo kya Mukama. Buli omu kola gw'olina okukola. Lwaki kati nze ogwange gwa bwogezi. Gw'ogwo lwaki oyogera. Tolaba nti naye wamenya amateeka. Nze wammanyira ku kikwogera. Gwe naawe nnakumanyira mu magye. Sigale eyo mmaje nange nsigale eno ng'omwogezi. Ojja mu authority ng'ano okwogera ate gw'oyogere gwe atali mwogezi. Buli omu nga bwe wayogedde akola omulimu gwe. Buli omu asigale mu layini ye. Toddangamu kutiisatiisa bantu. Kati Bujingo ku mugongo gwe kuliko akalambo buli w'anadda wanzita. Buli w'atambulira wanzita. Kati abonaabona naffe abalamu kyokka nga waliwo olutalo olunene olw'omuzimu. Olw'omulambo. Ali mu kubonaabona naffe balamu. Nze ngamba ate ffe yali twesonyiye kubanga ku mugongo gwe kuliko akalambo aba ali emmere wanzita agendeko mu kinaabiro wanzita agendeko avuge mu mmotoka wanzita ate Bujingo agenda kuba avuga emmotoka lunaku lumu ajja omukulu amwesimbe mu maaso ye kati ennaku zino tebavuga muvuge ajja kuba bamuvuga mukulu ajja amwesimbe mu maaso. Richard bw'atageya kuswaza wanzita
Alika akalambo kumugongo kagenda kamutambulia ko kagenda kamutambulia ko kagenda kamutambulira ko kakati awe kirina ye natuchalanda gakuno nakuli akyogera ko si akireta singa Bujingo yafudde omwagalwa wange kabiri nage wange Suzani Mapula kyabadde kimulesewa kubanga mu Buganda obufumbo ye mwana mudini obufumbo ye mpeta Suzani Makula kubibi bidebio, taina wakona chimu. Chabade chikuleka wa. Terono mbengo joto kose setongwe toke, auto ina omu gabo kubanga. Wakamiza mbuto wazijamu nyo. Suzani mbuto wazijamu nyo. Ngochari mkasino. Rosa Sibimani, tinebosi wangi, gagameli ya nana. Ya kusonseka pasta zoro mboka. Rosa Sibimani, mbuto zavavamu. Kana akari wakalido mwana abusi. Tuka mbugano mfumbo ye mwana zika mkubuli. Ensine wendi jira ganti ono na umegwe njagari njera gwe nina mnyumba. Gwe ntinka na yekubuli kumukoro. Gwe mbera na nebwe mfa. Echikachi genda kuno nyayo mama wala mula. Mama wabana. Netuba tubadde tetu charifena. Netuba tubadde tuayomba. Netuba tubadde chakola gana. Bagamenti netdabana teba genda kuyonkera wewe. Olo kuba tujinono mnyumba. Na abagumba gendo kujuza toi furuma. Mama wabana jako lechi. Ayingire. Suzani Makula chino chikuleka wa. Toina mpeta. Toina mwana. Mudini obufumbo ye mwana. Mubuganda. Mubiobu wangwa. Mudini obufumbo mpeta. Mubiobu wangwa obufumbo ye mwana. Kubibili edyo. Oina kati. Tandikano kufuka ande yangi ngenda basento zimpele zenze nkutegele. Nkutekele tekele no. Tandiko kukula omusajja sente biwebwa nyakula eza Pentagon nyakula tandiko kwetekera tekera magenda gomani kati bine ebintu bikola lwa kuyamba gwe muwala kona uli mukazi yali yegombe ebirungi ngatola bona abirina atazza kutukiride nebwemba nzenga nze nali gwe nali sinza kugana na ye ono zeiwo chawo ojewo chawo singa ya food day Ato mwone obukulaga nti katika tugambe babadde balumbye mulumbe gwolo oza balumba ganya baseddeke ziboba amaze tandiko kwetekera tekere simu yango jiraba kweliao basente weleza basente weleza nkutekere tekere kubanga otoinao kakoya denaka otoinao kakoya denaka buli kintu kya tebi naluswe na bana be gwe otwalibwanga malaya ya omugenzi in case Chabadde. Ngobulumba ganyobu ya bugende demu. Obo tuwali wanga malaya womu genzi. Kubanga simu. So singa mchala womu genzi. Kubanga ili kufura mchala womu genzi. Mwaliba demu empeta kulugaro. Oba mwaliba demu abana. Kubibi liedu. Toina akona chimu. Chikuleka wa. Maku. Chikuleka wa suitati. Suitati olama waba doviri demu wa mkama ya zizabibi. Suitati mkama wabaya kuwa de chance yo kubili ya biwebwa yo. Ata za Pentagoni, ata chimucha kumi, ata ndoboro, ata chi, bliezija. Janga ko 30% ye yoko etekira tekira kasera kazi watete wera bila. Ntino urumba kanyi muno bucha inzo unzi kila mugwi. Ngomzanya ya koye, nechino chine chiri wo. Chicha inzo unzi kila mugwe. Chicha inzo unzi kila mugwe. Kubanga era tubalabye bangi nnyo abakyala abasseba babwe era tulabye nnyo abakyala abasajja abafudde ne bakiteeka ku bakyala babwe muyinza n'okuba muyina oba Bujingo ayina batakkaanya nabo kangeze nga Bujingo abadde ayina kaŋŋambe batakkaanya nabo obanga ggwe kennyini ng'omuntu olina b'otakkaanya nabo abakuwalana bwe bakola obulumbaganyi ku Bujingo Walinga barusa story yabwe na inge genda kuunzi kila mugu ojidawa. Webe eremu suitati. Tiwe bie biangi. Habani wandi isamu iteko keno. Buri ya inadifu. Ngato nyiri ratolika ngabana.